Our future in thy hands. United, free for liberty, together we always stand. Olutalo ngaluwende, tuliyambale ngule, tuliyambale ngule, tuliyambale ngule. Olutalo ngaluwende, tuliyambale ngule, tulivimba mu Uganda. Thank you. First comrade, and we got leadership prayer. Let's humble ourselves in prayer. God, our Heavenly Father, Mother Mary, the Immaculate Conception, this day we come to you to commit our country as we stand here together as the concerned citizens of Uganda to find a peaceful, inclusive resolution to our issues in terms of governance. Lord, we commit our president, we commit all his advisors, we commit our allies, and we even commit those who are jealous more, Lord. May you touch their hearts. Give us the wisdom to have an honest, progressive discussion. We commit all the candidates here present and those that are outside this environment. Lord, we know we are sinners, but we also know you have unfathomable divine mercy. Grant us our heart's wishes. For this we pray in the mighty name of Jesus Christ, the Lord. Amen. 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 Thank you. Please take your seats. Once again, it's good to see you all this morning. Today is special, very special because as a party, that's the National Unity Platform, NUP, we are continuing to grow. We pretty much set off with new leadership and we have begun on a very good note. So yesterday we unveiled a couple of leaders. Today we want to do the same. Today we are unveiling two categories of people. One, we are going to unveil a couple of other leaders, councillors from various places. They are coming from various political parties. And they are saying they're happy to join us. We've been hearing a lot of talk from some political parties saying now NUP is stealing its people. And I said, but you see, these are not goats that they are tied on trees somewhere and so we come and steal. These are adults with a sound mind. They make up their own minds and determine where they want to go. And when they come knocking at our doors, we welcome them. The doors of NUP are very wide open and that's why people continuously come. So we are going to unveil those leaders from various places and we have some mayors, I understand, as well. But also, we are going to unveil artists, a group of artists that are joining the National Unity Platform. They are saying, one, they are Ugandans. That's very important. Before they are artists, before they are involved in the work that they do elsewhere, they are Ugandans. And so they are concerned about the goings on in Uganda. And politics has begun to affect them. Of late, you've been hearing the regulations that are hitting hard at them. And so they are rising to the occasion and saying, no, we must stand up and be counted and fight against these things. And so they feel this platform gets to enable them to do that. So we are going to be doing both of that today. I'm going to invite my comrades that are going to be reading to us those people. And as we read the names, we request you to come. And you will stand somewhere here where you'll have a photo opportunity with our team leader as soon as we are done with that. So I'll begin with Comrade Sulaiman Chidandala. He's going to read to us a number of customers. Comrade Joel, Your Excellency, the Deputy Principal, fellow leaders of NUP, the press, and all comrades here. The NUP platform today once again makes another stride
in the positive direction of capturing power come 2021. As the newest part on the block, we are yet to reveal other members who have voluntarily chosen to join the platform. I will therefore proceed to read to you the names of the councillors who have decided to this very morning to be unveiled before the entire world and the general public that they are now part of NUP in and out. I'll begin with the Lord Councillors. The Lord Councillors are the councillors at the Lord Mayor's State Palace who are in charge of the city. And all the Lord Councillors I have here have been members and leaders in the Forum for Democratic Change Party, FDC, and they have voluntarily chosen to join us here at NUP. I'll begin with Madam Nakavugo Farida, Lord Councillor. Can you please come forward? Mr. Damba, can you please come forward? Mr. Kivirige Rashid, can you please come forward? And Mr. Tavalamule Isma. Your Excellency and members here, these have been, they are sitting councillors and leaders in the city, and they have chosen to join us. And before I proceed of councillors, authority councillors, I would request the principal to probably I don't know whether they can come because there's no number of people who can come in. There's no number. Excuse me? Sorry. Can you please extend the side? So we go that side. Mr. President, we shall begin with the chairperson of FDC councillors in the city, and that is Madam Nakavugo Farida, who is heading this delegation. I'm now a member. Mr. Damba Isma. Mr. Kivirige Rashid. Mr. Kivirige Rashid. And Mr. Tavalamule Isma. We shall now proceed to have a photo moment just here in front of the cameras. And that is the team that has decided today to join the NUP. People power. Our power. Our power. People power. People power. Our power. Our power. People power. NUP. Everywhere. NUP. Everywhere. Your Excellency, we have another team, and a very big one, of councillors from various divisions of Kampala. And I'll proceed. We have 25 in number. I don't know whether I can call them at once, or we can have a team of 10 all of them at once. I'll begin, and I'll read the name, the former political party, and then the electoral area where the councillor comes from. Naktende Sharifa, FDC, former member of FDC, and the woman councillor from Mundeva Parish. Councillor Namuli Janat from FDC, representing Namilembe Bakuji. Councillor Lusembo Musa, an independent candidate from Mundeva. Councillor Pima Henry, former FDC, representing Lubia 2. Councillor Seleko Samuel, FDC, representing Najana Kum. People power. People power. Councillor Musura George William, former DP, representing Mutunda 2. Councillor Namakura Rose, former FDC, representing Lubaga.
Councillor Ray Mafuge, formerly FDC, representing Busega. Councillor Juma Lubega, formerly NRM, independent, representing Kaboa 1. People power! People power! Councillor Rose Chigozi, formerly DP, representing Mutundu. Councillor Mwanga Jackson, formerly independent, representing Natete. Everywhere! People power! Our power! Councillor Nalukola Martin, formerly DP, representing Endeavour. People power! Our power! Our power! People power! Councillor Kaima Richard, independent, representing Natete. Councillor Luanga Edrisa, formerly FDC, representing Endeavour. Councillor Nkoyoyo Ashraf Rajab, formerly FDC, representing Lubia 1. People power! Our power! Councillor Haji Konde Ibrahim, formerly DP, representing Shibuya 2. People power! Our power! People power! Our power! Councillor Nafuka Shalwa Kasule, formerly DP, representing Mutungo 1. Our power! People power! Councillor Kafumberuna Dikato, formerly DP, representing Buziga. People power! Our power! NUP! Everywhere! Anywhere! Councillor Kasaga Dan, formerly DP, representing Luwafu. Councillor Nalule Olivia, formerly DP, representing Kaweyo Katetu. Councillor Kafale Farouk, Everywhere! formerly DP, representing Kabiwan. Councillor Kieswa Annette, formerly DP, representing Kansa. Our power! Our power! Councillor Sawa Maso, formerly DP, representing Uskuli. Councillor Mgaga Stephen, formerly representing Makindi. NUP! Everywhere! Everywhere! NUP! Your Excellency, this is the team of councillors who are here with us today to join the platform, and we still promise it's a continuous process. Many councillors are coming. I can also report I am seeing councillors from Kawempa and other areas, but they have been booked for another day. Today it is their day. The ones who are here, kindly, the deputy principal come forward and unveil them. Teresa ku microphone ye good day. Yo microphone ye good day. So katenda bamugongo gwenkwata.
nina magic zizijja okujjawo nga zoogedde oba wano njagalawo amawulire bukapana emizendalo gyaffe bagisudde olekikola bwoti omukono gwo Tuzze kati maaso, tusikeme mabega, tuzze maaso. Wegiri, yongereyo sukali. olaba nakyogedde yesekeredde David bakansala bangi tebannamala naye nga balinganga 55 David ojja kwesikamu ngodde emabega tugenda kweyongerayo All right. Once again, comrades, you are very welcome. Very, very welcome. We are going to give you these brochures that will tell you what you need to know about NUP. Herein we have our vision, our mission, our values, our core governance issues, our leadership structure, so that you can go and spread the message. Otherwise, you are very, very welcome. I know we are very excited now to see you as our colleague, but we are going to get to real work. There's going to be a lot of work as we move forward, but nonetheless, you're very welcome. We still have a number of other councillors that we are going to unveil. Let me invite our comrade Aisha Abanda, formerly of NRA. Aisha is going to take us through that. Thank you, Joel. Your Excellency, the leadership of NUP, I am here to introduce to you the Mayor of Wobulenzi, who will later on bring his councillors, but today he traveled along with a few councillors who will introduce. Mayor Jangu wano owere ntuti ddala senebano kama famalaga. People power. Our power. People power. Our power. Our power. People power. Nsanyuse nnyo okuba nti ntuuse mu kifo kino olwaleero. Nze Mulangira Sebalamu Moses Kayondo nga nze ntwala ekibuga ky'Obulenzi mu Luweero district. Era nga mbadde mu kibiina nga nagendera ku tikiti eya DP. Era nsazeewo nga sirina muntu yenna ankase wamu ne famire yange kubanga abaana bange nina baana mu bulamu era bonna nzise nabakunga bonna balonzi era nga bonna bali awo nange wamu ne bakansala abasobodde okuba nti no bategedde amawulire gano ne basalawo nkuperekera bali basatu abazze nange kiseera era nga mbadde mbasaba muveeyo mujje wano mu maaso
Bakansalazi Sekayombya Ronald Obenga Adam Kirumira Eba bavudde mu DP bonna bavudde mu DP era kandi bamaze okukifuna. Abantu bano bakwase kadi zaffe ate nabo okubiika abaana ba meya mukubeeko omubala tumanye ntumaze nyonyo. People power. Our power. People power. Everywhere. NUP. Everywhere. People power. Our power. Our power. People power. All right, thank you, colleague. You are welcome once again. Kati tugenze kubadimize abamu bayita badongo naye obudongo oba tukubye ekifumo otayindawaga nti oli mudongo era wali abadongo. So like we were saying, we have artists that are joining the floor, and I'm going to invite our head of arts and entertainment, a gentleman whose birthday is today. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Temugenda maaso bakona bagenda kusembera musembezi. Happy birthday to you. Muva nga muva maffe muwoza bwegire muleke namwe mubeere mu discipline nga ffenna tukola. Era nga wano siyimiriddewo nga nze Nubiandi omubwente nyimiriddewo ne bannange bannabitone bangi nnyo tuno tuli mu kaseera kano nga eggwanga litandise okulaba omugaso gwa bannabitone era people power singa manya simu gyendiko nniniyo tuli mu kyasa ate nno mwandindese bannange edda nga Joel bweyagambye Bobby naye atwetaaga singa abadde tatwetaaga tuli bantu ba mugaso ngere bagamba nti we are a mirror to the society. Ffe tuliwo okulaga biki ebigenda mu maaso mu society yaffe era kati we bavayo ne bateekawo amateeka aganyigiriza abayimbi kubanga balabye nti bye tukola tubalabisa ebikolwa byabwe byonna ebyefugebi bye bakola. So tebalina teekawo mateeka ku music industry oba entertainment, arts and entertainment. Bo balina kyusa bikolwa byabwe. Then tutandika okuyimba ku ebyo ebikolwa ebirungi. Naye kasita tunasigala nga batunyigiriza naffe tujja kusigala nga reflecting exactly what happens in the society. Olwaleero ndi so glad okubeera nti no bannabitone bangi nnyo abatwegaseeko VJs, ba DJs, abayimbi, ba radio personnel, abakola ku TV. Kale kwegamba arts and entertainment is a very big sector. And for the first time, people power ye movement yasooka okurecognizing amaanyi ga bannabitone mu National Unity Platform. Nti mu National Unity Platform erina ne sector ya arts and entertainment. Ekyo tetusaana kikubirako akagalo. Yes, kino kiraga nti no ba arts
abantu abali mu arts and entertainment muli ba mugaso nnyo era muli b'amaanyi era nga njagala nnyo okubeebaza tusigale nga reflecting exactly ekyo ekiri mu society kubanga Katonda yatuwa omukisa nti no eddoboozi lyaffe liwulikika so turepresenting abo abantu abatusitula ne batuteekayo waggulu nga tulagira ddala ekigenda mu maaso. Olwaleero bannabitone bangi era nga bwe tugambye tewaliwo yakakiddwa nti no ajja no kaadi ya membership ya National Unity buli omu akikoze mu kwagala kwe. Tewaliwo agwe bakasenti no jangu ofune membership card ya National Unity Party. So buli gwolaba wano yasazeewo nga ye ng'era bamalirivu tebagenda kubeera okutiisatiisibwa tuli bamalirivu okubeera nga twongerayo eno revolution okulaba nga Uganda twenunula to becoming independent kubanga for so long tuli mu democracy ow'ekiwaani. Ono democracy wa kiwaani si walaali so twetaaga tulwanire eddembe lyaffe mu bujjuvu tubeere free to having all our freedoms ne rights zaffe. Wamanga wano mbadde njagala nyanirize principal waffe Honorable Kyagulanyi ate akwate bano abambi n'abakyala zikaadi zaabwe za membership. Balange tuli bangi ddala tetuli batono tuli bangi genga amaloboozi ga Uganda ye reflection ya Uganda. Badde nsaba wenkusoma erinnya ng'ojja wano Katongole Dennis. People power! People power! NUP! NUP! Enemy! NUP! Katongole Dennis era amanyiddwa nga Katongole. Mutyaba Adam amanyiddwa nga Zigidi. Oyo akyaliyo bano. Akayiva ka Zigidi omaiki. Oyo akyaliyo. Omukulu Suna Steven amanyiddwa nga omukulu Lubega Kasimu AK Yangamulo. People power, our power. People power, our power. I think I see na power nina. Skin ya wokola. Skin ne bogenda kati. Omukulu Katongole Derek. People power, our power. People power, our power. You pick that up and you say name. People power, our power. Omukulu Kimba Mark Robert, Dictator Mark, akola ku CBS. Omukulu Kauchi Dennis, also known as Dr. Bitone. People power, our power. People power. Enjogero musajja agenda yadde nga yeekaza akola ki? Agenda. Omukulu ono ye basingamu manyanga Sungululu eddoboozi eribeera ku NTV ku Lwokutaano
nga amanyikiddwa nga Ivan Teyune. Funya mawulire bannemesezza okukola kadye kansigaze nja kimutuusaako. Abaddewo. Omukulu Kazibwe Isa amanyiddwa nga Kapo. Omukulu Seremba Fred. Our power. Our power. Our power. People power. Ono mwana w'omugenzi Christopher Sebadduka. People power. Our power. Omukulu ono watabu nnyo mu kusuna endongo. Bamuyita Azizi Mukisa ng'era tumumanyi nga Azizi Aziyonzi. Everywhere. People power. Our power. People power. Our power. NUP. Everywhere. Everywhere. NUP. Banange nsanyuse nnyo okubeerako wano. Omukulu ono ayimba akayimba akamanyikiddwa nga Kamada. Bamuyita Katumba Paulo era erinnya lye lyalaga bamuyita Raga Pimpe. People power. Our power. Our power. People power. People power. Our power. Our power. People power. Embogo. Alukubyewo. Alikokowa. Bamanyikiddwa nga Gejihani. People power. Our power. Our power. People power. Omukulu Boembo John era nga amanyikiddwa nga Chris John. People power! Our power! People power! Abantu bawansi betumanyi bwe biruma babe mutulugunye no abantu bawansi munange tukola n'amaanyi naye teziwera abantu bawansi ebobi yava mu ffe siba kiri people power! Luweero gye muli neya Luweero nyingide naki Omukulu Senta Muchoni ngono manager wa Firebase. Senta Muchoni son. People power. Our power. Our power. People power. Ono tumanya ayambala ziri engatto zebaalagira bamuyita Kalifa Aganaga era ye Mukiibi Saddati. People power. Our power. People power. Our power. Esebo era nkutegeeza Mr. President nti akabonere nga tonakavuddeko ono omukulu buli wansanga abeera ngamba muwe ssente ampe namba ya maama we bamuyita MC Kapale ng'era amanyikiddwa nga Kawuzi Simon. Atwaba tugamba katyalla. Aji?
ono ye promota ng'amanyiddwa nga Jamal era nga ye Kanyerezi Ramadan. People power! Our power! People power! Our power! Ono ali mu events, Batiibwe events, ng'amanyiddwa nga Joseph, Jemba Joseph. People power! Our power! People power! Our power! Batusibye, basibye taata wange, kati lutalo lwa kunoonya buyinza. Oyo mukulu ye mutabani wa Kiweewa gwe baadde basibye. Era nga kuno mu kiseera nandiyagadde mpite kitaawe Mwami Gerard Kiweewa eyakava mu kkomera. Bamusibye olw'okuyimba ennyimba naye ojja kusomwana wagita kuyamba nantaba oyogera amazima nti ono gwe njagala okusinga okussa omwana waffe. Njagala mbategeeze okwagala tekukakibwa. Okwagala tekukakibwa nabaaba mukazi ng'anobye n'ogenda n'omugamba yitawo mangu oddeeka n'omukuba mpi mwana si akazange osobola omufunamu kyoyagala. Ne bweba nteero gyolaba eri ebisomoddo gwayo tosobola gikama nga taginyonyogedde kibeere. Sebo kyakulanyi gwonzisa. Gwonzisa abantu batandise okundaba n'okumpandira omuliro mbulw'okuba ndi sayidi endala. Ndi muntu mukulu ntegeera natuuka dda myaka egironda. Ab'obusimu mbalaba mbawulira naye mwandibadde bagezi ne munneenenya kubanga luli mubadde temunnansiba mubadde tebannansiba nga temunkubira nga temutandise. Munveeko sagala sente za kibi. Abazira kisa Mukama banabanyambye bananyamba ne bampa ekikumi nendya okusinga okutwala sente z'ekiri ekisikiri ezirikali abaana bange n'abazibu zizaagala. Omuddamukuwa busimu bwammwe mundekere Mukama bali banyambye ndibeerawo. Abansibye sibamanyi wabula manyi nti gavumenti nesiina anvunaana. Tewali anvunaana kati gavumenti eyeetaaga okumbulya gyejja oluyimba lwange okulucukula nerukolamu ebintu byayo era enyambe emuwulire naani yansibye kubanga sinantaba. Aba sinantaba ani nate nebeyandibadde nantaba nani mubuuziza ndi mu kika ky'Abaganda gwe nantaba wekka. Kakati awo banaye onsabire ebiddako simanyi nze sinanye kaadi ekaadi ezange nze nduwadda banange nze nduwadda. Ono mwami akola ku Bukedde bamuyita Masembe elimya era gwe tumanyi nga omubi Masembe. Masembe banaye nasazeewo yasa olwosonyiwakanika mbaseewo yasika nkwemujabu katono bategere embuno baaba omukulu ono yajja ku bikonde byange nampagira bannaaye. Bamuyita Kabito Jibril era nga naye ava mu Batiibwe event. Kakana yakukuba Kajimu Moses Radio Simba. People power, our power, our power, people power. Yo,
Tonyenya nnyo. Singa bagikwasa nze batagikwasa mukale. Tumanyiira. Omwami ebyamuwonya Bruce era bamanyinga Bruce omutabaazi akola omutabbizi People power! Mubenderayo bakikonye mudda. Musasizi Brian JJ. Ono producer waffe nga akubye ennyimba nyingi nnyo since way of Kagoma akubye hits nyingi era mu mikono gye ayisizaamu baproducer bangi nnyo nga bamuyita Bikumbi Tony gwe tumanyi nga Tony Boy. Abaddewo alya nnyo kava babanga waali ono omwami mumanyiko nti enkuba ebeera egenda tonya matuli ajja nakuba oluyimba nyimba zikola lwetubeera ku livulu ng'egenda kutonya ajja nayimba enkuba neddayo nga bamuyita Kiyaga Hilary gwe tumanyi nga Dokta. Era mutemutya mubeerewo baba. NUP everywhere NUP. Ono omulala ye amanyikidwa mu kuyimba nnyimba za love naye engeri gyali mu struggle ndowooza era tugenda atandika okulaba ennyimba za struggle ng'amanyikiddwa nga ye Little Boss naye nga era amanyikiddwa nga Katongole Derry. bali mu bameka bannange mutajja nakola 7 ababala maleka ono ye tumuyita manager waffe kubanga amanaginga abayimbi ate era amanaginga n'abakubi b'omupiira tumuyita manager Kayemba Solo. Ono mwami avudde nga avuga omuziki gwa kadongo kamu era ennyimba ze za tabu nnyo mwami Mamuli Kasumba. Uganda, bana Uganda, wagala Bobby Uganda, bana Uganda, wagala Bobby Sente. Ekisinza okunsanyusa kiri kimu kyokka batandika okuyimba ennyimba zino ng'abayimbi beekwesa empisengi naye olwaleero mwenna abavuddeyo olwaleero Mukama abawe nnyo omukisa. Kintukali Radio Simba eyongedde abaana bayingidde politics. Njendi kitata ono ye omukulu omulala yali anyumirwa nnyo okubeera omuggalanda naye aba ali awo
ne bamukubako omulala ng'era ye muto waffe bamuyita Bugembe Sentamu amanyikiddwa nga Dax Vibes. People power. Ate ng'owulidde baamwongerako omwana ono tumumanyi okwambala eri enkofiira gye baalagira era nga promota waffe kubadda era nga mulwanyiza ne activist alwanira eddembe ly'Abannayuganda mwami Abitex Abe Musinguzi. Everywhere, NUP, everywhere, everywhere. Sorry, ono tumumanyi program ye toli mwavu omutwe gwo gwe mwavu mwami Innocent Tegusuba. NUP everywhere. NUP everywhere. Our power, people power. Ono ye aludde nga tukuba omuziki kulabisa sisi nga wegenda ate nga yafuna n'ekitiibwa kya wassa omwami Mathias Walukaga. Our power, people power. NUP everywhere. NUP. Ono mwimbi muto nga bamuyita Altiga Anthony ayimba nyimba za revolution. Tambazi Davis benayita kubanga obudde bunduka ono ye akuba violin era mulabe ku mikolo egisinga mwana muto naye alina ekitone. Jovan Luzinda mukubi wa muziki muli ogwalaavu. naye banna Agaba Anthony Agaba Anthony Senabulya Yusuf Kabako Kabako NUP everywhere. Mujiwele katika fuka. Kabako Yo. Bene munywanyi wenu Babali Diamond Oscar. People power. Ono ye tutera muyita bayawe mu ghetto naye nga abasinga mumanyi nga Eddie Yawe
People power! Our power! NUP! Everywhere! No mudongo ngachikutemu. Tuyambalengule. Guy Kenneth. People power. Our power. Our power. People power. Kamera yange. Bana baddako ewo bazze omwami n'omukyala era nga batukubira ddala omuziki Weka Pluto, mwami Geoffrey Lutaya ne mukyala Irene Namatoko. Everywhere! Anywhere! Everywhere! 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 Nono mwami aludde nga tuba omuziki mu studio abasinga tebatera mulaba kubanga abeera mu studio omukulu Kayiwa Pademan. People power. Our power. NUP. Everywhere. NUP. Mukasa Alphonse. Mukasa Alphonse abasinga buno mulwanyirizi lwa ddembe nga te promoter bamwe abasinga mumanyi nga Bajo events. Nono naye watabu nnyo mukulu gw'omuziki bamanyi nga Mary Bata owatabu. Our power. Sekuya Uzaka. Sekuya. People power. Our power. People power. Our power. Everywhere. Name Yipe. Ono ye bamukutola okwogera ebigambo okwogera ebintu ebirimu ebigenda maaso mu ggwanga lyaffe ate nga musajja munyonyonyo mumalirivu mwami basajja bifole. Ulikayo. Ono agaba Anthony era tumanyi nga Bobby Young. Omunyankole yasalawo. Ono ye tumuyita ambassador wa Firebase e Nate. Ambassador. Our power. NUP. Everywhere. Ono mwami
ono omwami akola ku ddembe era nga tumanyi nga Jacob omutuuze. People power, our power. People power, our power. NUP everywhere. Ono yeye musika wa Lucky Dube mu Uganda era tumuyita Ofa Kayiira. Lucky Dube. People power, our power. People power. NUP tukuze batugamba mukadde magezi naye ate byanzigweddeko simanyi ndaba bubiina y'abakadde baluno kyebakulembeza ate bwe bulyake balabira ddala be bagisookamu bagenda nayo era basemba nayo bw'ate bezibise buli kye basangawo ne bakotogera balirekawo ekisinga okunnuma omulembe oguliddawo okutendesa ebukumpanya abalyakemmwe mugula bagule nga temwe mwetende lyanyi bawagizi mugula bagule ipapawa ono omukulembeze wange kuva dda nze nga newe bakyaza platform za Uganda zonna ebambuuza omuyimbi wo mu Uganda. It was only Bobby Wine for the positive message. Message ezange zenyimba ziri positive naye zazibikirwa. Bless Rastafari. Bano bana muwala bamwita Matilda Powers era tero oyimba ennyimba za Revolution. Matilda Powers. Bakakwata nako ne bakasiba. Bano ba comedian is a duo. Baba Mighty Family. People power. Our power. Our power. Our power. People power. Ife abasinga obugonvu we baaweramu obukofiira bibiri ne bikyusa. N'ekirala bannange etteeka lye batutaddeko tubiganye ffe twabiganye. Anna bitaddewo lino eggwanga libalebye. Tata. Ono omukyala ye abeera akayana n'omwami we ng'omwami ayagala nnyo ebifi by'enkoko bamuyita Nakitto Lydia gwe tumanyi nga Maama Sam. People power. Our power. People power. Our power. Everywhere. Anche ndianze ka. Tata Samuel. Mama Samo. Nesinga mbadde ne gundi ne microphone yaffe. Oba wamala asobola okunyambako. Bano bayimbi ba Firebase badde njagala mukwata bunne nawe osobola omungambirako. Remo Boy, Mukubirireko. Big Lian, ne Nicholas Machete Kills, ne Zex Birangirangi. DJ Kumi Birangirangi.
Welcome aboard, Bridget. Yo, people power na chin. Mwana tugenda bikola byonna. No bother do go daddy. Yo, super. Tugenze kawedemu. Tugenda kuvimba dadi yasubiza okuvimba. abayimbi bannabitone baffe era badde basaba okumaliriza wano ng'omukulu amakyoko era tugendagenda badde nsaba engeri principal waffe wava mu arts and entertainment abeko obugambo bwatugambako. Thank you very much. Nandisabye artist banange bambere kumpi comrade Nubian nsabo bere dala wano kido nange mukisajja birthday nyumirwemu. People power. Our power. Our power. People power. People power. Our power. Our power. People power. You see, Malcolm X, Marcus Garvey, 100 years ago said that one civilization is not complete without its art. The highest level of expression of human intelligence. Omusajja omu omugezi emyaka 10 giyise yagamba enkulaakulana yonna yonna ebeera erina kyebulako bwebanga terina ati waayo, era nannyonnyola nti ati kwe kunnyonnyola oba okutotola okw'obwongo okukyasinza okubeera waggulu mu ntegera y'omuntu. I say it one time in English that one civilization is not complete without its art, because art is the highest level of expression of human intelligence. Bannange ba artists bannange munzikirize njogere mu Luganda kuba nange oluzungu simanyi lungi nnyo. Yonna tuko kwogera oluzungu nyoero ajja kujja lwogere. Luno olunaku lukulu nnyo nze mu bulamu bwange mu byafaayo by'obukulembeze. Luno lwe lunaku lwensinga okutendereza. Luno olunaku lw'amaanyi nnyo nnyo. Simanyi Katonda lwaki yampadde mukisa kugifuula birthday yange, naye era mwebaza kubanga yagifudde birthday ya Nubian mukwano gwange. Ba artist bannange mwenna njagala mumanye nti mbenyumirizaamu okusinga bwe mumanyi, mbakiririzaamu okusinga bwe mumanyi, era mbaagala okusinga bwe mumanyi. Ffe nga ba artist Katonda alabika yakikoze kagenderere okutuyitamu okutaasa eggwanga lino ffenna lye tuyita ewaka. Okumala ebbanga ddene bakikola kagenderere okulaba nga batudisconnectinga ku ki kye tuli naki kye tusobola okutuukako. Njagala tujjukire emyaka gyonna abaddugavu nga balwana okwetaasa kw'abo ababafuula abaddu bakozesanga music. Njagala mujjukire nti South Africa nga bazungu babonyabonya omwana w'omuddugavu bakozesanga music. Abantu betusinza okumanya ku lukalu lwa Africa ne mu nsi yonna bangi bayise mu art. Njogera ku music naye bwe njogera ku music mulire art. Art muli okutontoma, muli okuzanya katemba, muli okuyimba, muli okusiga ebifaananyi, muli ebintu byonna eby'obuyiiya bw'obwongo. Bob Marley yatugamba emyaka mingi nnyo nga bamu tukyayonka
Natugamba emancipate yourself from mental slavery. No one but yourself can free your mind. Wetase okuba mukomera eriaku oba olukomero olwakusibwa ku bwongo kubanga tewali ekyasobola kikolera okujjako gwe. Bakikola kagenderere ffe mu mugigi gwaffe twakola nga bawera political education. Ekyo kyali kigenderere. Bafuba nnyo okumakinga sure tetumanya byafaayo byabo abatusookawo. Olunaku lwa leero tulina omu ku baana b'omusajja yali artist owakabi ennyo gwe bayitanga Christopher Sebadduka. Amini yamugoba wano kuba Amini yali musajja mugezi nnyo yamanya amaanyi ga art. Museveni mumuyita mugezi nnyo naye Museveni fala. Museveni yatyaba ba professor, Museveni yatyaba dokita, Museveni yatyaba lecturer, Museveni yatyaba lawyer. Museveni yafuba nnyo okutukiriza nti tetulina kye tumanyi ate nga kyatuyamba kubanga twamuyita kulitalaba. Era tulina okukkiriza nti ba artists bannaffe bangi nnyo abafudde mu ngeri etategerekeka nga mutwalidde ne Moses Radio oluvannyuma lw'obutakkaanya n'abantu abo. Tulina okulowooza nti waliwo ekigendererwa. Nze kennyini Kamakoogera nali wakuziikibwa emyaka 2 egiyise mu August mu Arua. Katonda yazabibye naye nkakasa yakikola ng'alina ekigendererwa. Katonda yampa omukisa ogulivinga paati tu y'obulamu bwange. Era nga bwe nabasuubiza nti nja kumala buli lunaku olw'obulamu bwange nga nfuba kino ekindimu kisimbe oba nkisige mu bannange abalala bonna. Tufubye okukisiga mu bannayuganda bangi nnyo. Naye tewali buvumu bwe nfuna abasebo ne bannyabo nga kumanya nti byendowooza ne byemmanyi ne byempulira ku mutima ate tulina chance ebisiga mu bayimbi abalala, mu bannabitono abalala, mu bannakatemba abalala kubanga ba artist muli powerful. Mulina amaloboozi g'amaanyi nnyo. Eyo ensonga lwaki batwala ssente z'omusolo biliyoni ne biliyoni basobole okutugula okutusirisa. Bwe bamanya nti ssente tezisobola kutumala kuba tulina ababbeeyi nnyo, osobola okumalawo bajeti ya Uganda yonna ng'ogulirira bayimbi. Ne badda ku level eyo batiisatiisa. Bwe baalaba nga nekyo batiisatiisa kyayononeka dda kuba gano bwe kuba amazzi gaagenda dda wansi w'olutindo. Ne baleeta amateeka ag'okubaziba omumwa. Okumala ebbanga ddene nnyo twayogera ku bintu bino bannange ffe ba artists ffe tusinga obulamu obunyuma. Ffe tusinga obulamu obw'eddembe. Yeffe buli omu bayagala okukolako omukwano naddala abo abatufuga. Naye bwe nasooka okuvaayo bwe waawo sinze nasooka bannange ba artists bannange baali baavaayo dda. Sinze nsoose ate sinze asembyeyo. Ne bano be mulaba si be basoose ate si be basembyeyo. Naye baafuba nnyo okuteekawo nti abo bali mu byabufuzi. Nyina amawulire gye muli tewali byabufuzi bino bya ddala baganda bange. Kubanga artist oba entertainer sukaali tomugula bbeeyi ya njawulo ku muntu mulala. Eddwaliro togenda mu lya njawulo ku muvuzi wa booda. N'ebirala ebifaanana bwe bityo. So ndi wasanyu nnyo baganda bange okumanya twabuuka ate twabuuka kirindi. So tuli wano olwaleero okumala ebbanga ddene babadde batuyita badongo. Yes, tuli badongo kuba abadde obudongo kiba mu ndongo. Naye nga bwe twakibagambako ti Kampala kibuga ky'abaana bongo newankubadde kati efugwa abadongo tuba baana bwongo batuyita badongo. Bannange tuli baana bwongo wadde batuyita badongo. Naye kimpa essanyu okumanya nti ffenna tumanyi kati omulama gwe tuliko. Bino tetuli mu bya kusaaga mu busaazi. Tetutegeka kivvulu. Tetuteekateeka kikujjuko. Tuteekateeka kukulembera ggwanga lino lye bayita Uganda. Okumala ebbanga ddene babadde batwawudde ku nsi yaffe nga batulowoozesa nti abantu balala be balina okututegeerera. Naye kimpa essanyu ba artists bannange okumanya nti n'ensi yammwe temulinayo waka walala. Mugenda kubeera wano ne bwe munaaba mufudde bagenda baziika wano. Naye ate
njagala bajjukiza nti bannayuganda bangi batutaddeko amaaso, bannayuganda bangi batulinamu essuubi. Emyaka emitono egiyise tubadde tusobola okunyonnyola nti ati tetwamanya, naye kati tewali gwosobola kugamba nti tetwamanya. Era buli artist abantu abatuwagira batusuubira okuzanya paati yaffe. Njagala okussaamu ekitiibwa bangi ba artist naffe olwaleero abatwegasseko muno kaweefube. Bino si bya Kyagulanyi, bino si bya Walukagga, bino si bya Jackstar, si bya Mary Bata, bino byaffe ffenna ng'eggwanga. Nakibagambye mu ntandikwa era nkiddamu nti Katonda alabika yasazeewo okukozesa ffe be babadde banyooma. Mukimanyi mu byafaayo Katonda akozesezza nnyo abantu oba sekita ezinyoomebwa. Kakubere kutaasa nsi eno, Nabbi Muhammad teyali mwana wa mugagga. Yesu Kristu teyali mwana wa mugagga. Bob Marley teyali mwana wa mugagga. N'abalala bannabitone. Tuze tulaba ku bannabitone abatusookawo nga baali basobola okukola ekyamaanyi n'okusinga okubyogerako obwogezi. Bob Marley yabyogerako, bino bye twogerako tuddamu bidde baabyogerako nga tetunaba na kuzaalibwa. Ffe twongereza kwabo. Naye ate tulina omulimu ffe ate okwongerayo omuzannyo guno. Tetugenda kukoma kubiyimbako buyimbi bannange. Nedda. Twalina okutekinga step ffe kennyini twekyusize abo abatufuga bye baalema okukyusa. Era kati tuli ku lugendo olujja Museveni mu ntebe tugituulemu ate tuweereze abantu baffe. Ba Bob Marley oba oliawo tebaamanya maanyi ge baalina, oba oliawo balowooza balina kuyimba buyimbi. Muhammad Ali bwe yali azannya ebikonde oba oliawo yalowooza nti alina byogerako bwogezi. Naye twali tunyumya ne Nubia n'olumu n'agamba singa Bob Marley yavaayo ne yeesimbawo akulembera Jamaica, olowooza Jamaica singa terina akyukakyuka. Naye era kyebakola baakikola tubawa ekitiibwa. Kati ffe tuli wano olwaleero. Muyimbi munnaffe omu gubayita Rocky Giant yagamba nti infact yalagula nti ekiseera kijja kutuuka mulabe abaana nga si ba bulijjo era nga yeffe abazze tugumula akatiibwa. So teyali mukyamu okugamba nti guno omulembe gw'abaki, guno omulembe gw'abalasi, hakuna matata bana. Mukitegedde ekyo. President Museveni emyaka 34 kati gigenda okubeera mu 35 yafugidde eggwanga lino. Yes, bingi byakoze ebirungi, tetumuyisa mu maaso. Naye yali amu bannayuganda olukwe, yagenda akyusa ebintu byonna byonna bye yasuubiza. Abaali mikwano gye n'agenda nga yawukana nabo. Naffe ba artist twali mikwano gye era lwali lumu nga tukwatagana naye. Naye bwe yakyukira eggwanga nga ffe tuliwo okukyusa eggwanga kubanga ffe tugenda kubeerawo emyaka mingi nga Museveni ne bakadde banne bamaze okugenda. Tugenda kubeera mu Uganda eno kyobola kitukakatako okugitereeza tugyeyagaliremu n'abaana baffe bagyeyagaliremu. Olunaku lwaleero emirimu gyaffe giringa egyaweereddwa. Lwaki? Kubanga batutya. Lwaki? Kubanga twogera amazima mangi nnyo. Kakati no twagala okubategeeza timwalukulira ku pata. Ffe tugenda bajjako era olutalo twalutandise, tetulwanyisa mundu. Tetugenda kutta muntu yenna ng'abo abatufuga bwe bajja baamala okutta abantu abasukka mu kitundutundu kya miliyoni okutuula mu ntebe. Neffe tubakubisa muziki, tubakubisa na joko. Tuyimiridde nga tuli confident kuba tumanyi bannayuganda bali kusaidia ffe. Tuli confident kuba tumanyi amateeka gali kusaidia ffe. N'okusingira ddala tuli confident kubanga tumanyi nti Katonda yali waggulu ali kusaidia ffe. Buli kyetukola kiri mu mateeka. Buli kyetukola tukikola ku lw'obulungi bw'abannayuganda, ku lw'obulungi bw'ensi yaffe. Kuba eno ensi yaffe tugyagala. Twagala ensi yaffe ebeerenga zi Jamaica. Ate nga kisoboka, ate nga kigenda kubeera. Tubuzaayo emyezi kati ng'ena okugenda mu kulonda. Twagala okutegeeza abannayuganda n'okukunga ba artist bannaffe abali eyo nti mulina eddoboozi ly'amaanyi nnyo. Omuwandiisi omu yagamba politics is too serious a business to be left to politicians. Guno omulimu gwe tugendako oba olutabalo lwe tugendako luli serious nnyo nti lwetaaga buli omu. Kati mwe ba artist muli bagezi nnyo era ensi ge bakkirizaamu nnyo. So tugende tukozese ebitone ebyo Katonda byatuwa
twetaase ffe nga ffe tutaase omulimu gwaffe naye ate tutaase n'eggwanga lyaffe tuteekewo n'essuula empya abo bagenda okuddako gye bagenda okweyagaliramu. Tuli wano leero mutweyagaliramu kubanga tuyimiridde ku bibegabega by'abo abatusookawo ba Christopher Sebadduka, ba Minsusera Segamwenge, ba Okot Pibitek, ba Byron Kawadwa, bangi battibwa olw'okuyimirira ku mazima, bangi bawaŋŋanguka, ba Sebadduka baffire lutaaya. Olunaku lwa leero tuli wano okwongera ku leva tebo gye baakomako. Twava ku levo ey'okuvugamu ku mmotoka ey'okumanyika, kati twagala kolawo njawulo n'amanya gaffe gabeerewo olubeerera. Njagala okwebaza bannayuganda bonna abayimiriddewo olw'aba artist. Njagala nnyo okwebaza ba artist bannaffe abayimiriddewo ku lw'aba artist. Nze bwe bansiba mu bumenyi bw'amateeka mwayimirirawo era singa temwasula maloboozi gammwe oba olyawo singa ndi mu ttaka olwaleero. Bwe baasibye baganda baffe Gerald Kiweewa ne Bizonto mwasitukiddemu. Mbasaba era musitukiremu kubanga tuli mu bulabe tulumbiddwa. Abantu abatufuga tebatwagala kubanga batutya. They fear what they don't know and they hate what they fear. Batutya nnyo kubanga tuli ku mazima. Batutya nnyo kubanga abantu batuwuliriza. Batutya nnyo kubanga batukkiririzaamu. Mulekeraawo ba artists okugamba nti temuli ba politician. This is your business. Yemwe musinga amaloboozi amanene mugakozese mwogere amazima nakibagambako era nziramu nekibagamba nti there is more politics in the music industry than in the parliament. So tukozese ebitone Katonda byatuwa baganda bange. Temusobola kukkiriza kye tusobola kola mu Uganda eno bwe tuba tusazeewo. Bangi bwali tukyali mu comfort zone paka omulabe bwe yatusangayo n'ewaffe. So ba artists bannaffe abali eyo ffe tetuli mu politics. Nze mbagamba siri politician naye najja kubuusa bantu. Omugenzi Tupac Shakur muyimbi munnaffe yagamba, I cannot guarantee that I will change the world, but I can assure you that I will spark the brain that will change the world. People power! So naffe ba artists tubategeeza mwenna abali eyo tetubasuubiza nti ffe tugenda okukyusa Uganda naye tugenda polota bannayuganda abagenda okukyusa Uganda. Tubayita mwenna ba artists bannaffe abali eyo. Njagala obajjukiza nti essuubi lirimu ffe nga ba artists. Ffe abali wano mwe bannaffe abali eyo abakyatidde manyi mujja tukubira amasimu mutwebaze mutuyozaayoze mutugambe bannange mugende Meribata musonge tuli nammwe. Victor Kamenyo essuubi litulimu mmwe naye twagala obategeeza nti wadde essuubi lyammwe eririmu ffe naffe eryaffe lirimu mmwe. Mukozese amaloboozi ago abantu ge baabawa ku bwereere. Mukozese ebitone ebyo Katonda byabawa ku bwereere ate tutaase abantu baffe. Tuddemu tukube endongo yaffe nga tweyagala teri atukwata ku mukono. Nange kinyamba okuddako ku stage. Ate mmanyi nti oluvannyuma lwa byonna tugenda kukola ekyafaayo mu Uganda eno nga pulezidenti w'eggwanga ayimiridde ne bakyalibe nga bwe tuyimiridde nga tubakuba n'obugambo obwo njagala beebaza bingi nnyo bye tulina okwogerako. Ffe nga ba artist tumanyi nti batutaddeko amateeka nti tokkirizibwa kuyimba luyimba lwonna oba kuyiiya luyimba lwonna nga minisita takukkiriza. Ne bw'oba olina comedy skit gy'oyagala okukola olina agenda kusooka kunnyonnyola minisita bwe biba tebimunyumira tajja kukkiriza. Bw'oba ogenda okusuna endongo olina okuwandiika kizi ogenda okusuna n'ozitwalira minisita. Abo minisita be mulaba abadaawo abatamanyi yadde ati n'akamu. Omusizi w'ebifaananyi bw'oba tonasinga kifaananyi amateeka ge baleese gagamba nti olina kusooka n'ogenda n'obannyonnyola ki ky'ogenda okusinga ne bakubuulira oba bakikiriza oba tebakikiriza. Ng'omuzannyi wa firimu ng'omuwandiisi w'ebitontome n'oyo yenna creative artist bakutaddeko olukomera baagala be baba bakubuulira kiki ekiba mu bwongo bwo. Ekyo twakigaana, ekyo kigenda kukola.
Agamateeka twagaganye wadde tunafuna buyinza tegagenda kola wano mu Uganda kubanga Uganda yaffe, and art and creativity is a human right. Njagala obeebaza mwenna baganda baffe, njagala okwebaza muganda waffe Nubian Lee olw'obukulembeze obulungi, basebo ne banyabo Nubian Lee mu People Power Movement, kati ne mu National Unity Platform yatutwala mu entertainment era nange era wansiwe sebo tukwebaza olw'obukulembeze obulungi, tukwebaza olw'otukunga obulungi, tukwebaza olw'obwongo. Munzikirize nga maliza ne kano nkwogereko. Ono omusajja ono nze ndi wa mukisa nnyo okubeera mukwano gwe ow'oku Lusegere, kubanga n'okusalawo okwesimbawo ku kifo kya MP ye yansudia oba oliawo sandibadde na confidence. So sebo makati g'abannaffe njagala okwebaza olwa byonna n'okusaba byobadde gyendi obibeere eri ba artist bannaffe bonna. Bannaye mbasaamu nnyo ekitiibwa, mbaagala nnyo, mbakkiririzaamu nnyo, naye nkakasa bwentandikira obbaagala n'obbeesiga n'obbakiririzaamu, bwenkoma okubaagala obbeesiga n'obbakiririzaamu, ate bannayuganda bwe batandikira. Mukama abampere nnyo omukisa. Oluzungu evaporating, but for the sake of the news I'll try to break it down in very few minutes. Ladies and gentlemen, today, for me as a person, for me as a creative artist, this is a magical day. This is one of the most important days in my life. When we receive our fellow artists, our fellow creatives in this struggle for liberty and life. I told you about what Marcus Garvey said more than 100 years ago, that one civilization is not complete without its art, because it's the highest form of expression of human intelligence. That means you artists are the real embodiment of wisdom and intelligence. I'm very glad that we are standing here today to look at this not just as politics as usual, to look at this as a struggle for liberty and life. So many eyes are looking at us. Artists have a very powerful voice. We are very powerful voices. That is why they've tried over time to stifle our voices. They have made every effort to compromise us. They've made every effort to make us mentally sterile. They made every effort to make us forget about our abilities. But like Bob Marley said, when you emancipate yourself from mental slavery, you do it by yourself, because nobody but yourself can free your mind. We are the artists. Okot Bibitek, one northern guy from Gulu, said so many years ago that art is a reflection of society. We, the artists, are the spokespeople of society. What we say is what's happening in society. And because what is happening in society is nothing less than evil, we are projecting evil in our works of talent, in our works of creativity. And that is why the dictatorship that has been ruling over us for more than 34 years is bent on stifling and killing the art industry. Today, ladies and gentlemen, no artist can record a song without the permission of a minister. No comedian can record a comedy skit without the permission of government. No instrumentalist can produce any work of art, no picture sketcher, no poet, no single creative artist can produce any work of art without the permission of those that rule over us. Why? Because they are scared of us. And most importantly, because the art industry produced one person that is taking the dictatorship by the heels. Ekyo kanjogere ne mu Luganda nakyerabidde. Abatufuga kati bafuba okusanyawo art entertainment industry. Bafuba okusanyawo art kubanga mwe entertainment industry, art industry, music industry yavaamu omuntu olunaku lwa leero agenda okugoba nakyemalira. Babuuka nti tetuli badongo nga bwe babadde balowooza. Babuuka nti tetuli bebafu nga bwe babadde balowooza. N'olw'ensonga eyo baatuggulako olutalo. Olutalo olwo tuli mu kululwana era tulina okululwana ne tuluwangula.
We must fight that war because a war has been declared on the entertainment industry. It has been declared on the creative art industry in Uganda. And we must fight and win that war. We are not going to use violence. We are going to use creativity. While they fight us with tear gas and bullets and bombs and jail, we are going to fight them with lyrics and the jokes. We are going to sing them out of power. We are going to rap them out of power. We are going to joke them out of power. These people are so cowardly that jokes. So for the comedians, please joke some more. For the singers, please sing some more. For all the creative artists, please create some more. I want to salute all of you fellow artists. I want to salute you, my brother Nubian Lee, for being such a noble citizen. I wish those Nubian people would give us 1 million more Nubian Lees. I want to salute all the comrades. Today, ladies and gentlemen, we are standing before you, but there are so many comrades that are behind the scenes. Brothers like producer Daniel Orewot, many of you know him as producer Dan Magic. People like producer Tony Hose, the person that has nurtured very many of us, including artists and producers. I know that today they are intimidating our brothers. For example, they are intimidating VJ Moon. Bali mukutiisa bachali baffe. Olwaleero VJ Moon, omwana oyo mwogezi wa firimu okuva mu ghetto, bali mutiisa. Ne tubagamba temutya bano abantu kubanga tebo batutya nnyo okusinga bwe tubatya. I want to thank all of you. I want to salute all of you and encourage us to go on. We are going to war. This is legitimate war. We don't hide it. This is war, and we're using our arts. We're using what God gave us, and this is all constitutional and legal. So, dear dictator, we are coming for you. Eno sinema gyemulaba abasebo ne banyabo tetandikidde wano, yatandikibwa dda naye egenda kugwera ntebe mu ntebe. Wakulu Sabasebo ozikirize with the permission to hand producer Dan Magic his membership card, and to also hand producer Tony Hose his membership card, and also my brother Menton Ras from Busoga. And where's VJ Moon? VJ Moon, Oluwo Baba. Producer Tony Hose. Karibu sana. VJ Moon. People power! Basela kano tugenda kwolekera ekyatulese. Natenga bulijjo VJ Moon naki? Tugenda kuwamba naki? Mwebale nnyo basebo, mwebalire ddala. Munzikirize nange leero mbasabe mwenna tusurprising muganda waffe Nubian Lee nga tumuyimbira akayimba ka birthday. 1, 2, 3, enter. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday dear Nubian. Happy birthday to you. Yambare